nti ensi lwaki wagikuza aba China. Bakugaana okuguza eno ensi aba China n'ogibaguza. Aba China mbu tebasaanira kuba wano, n'Abayindi tebasaanira kuba wano. Abayindi mbu baali babagoba gwe n'osalawo n'obakomyawo, onyooma nyooma. Ne bangamba nkugambe nti aba bantu be muli okuziikula musuule mu nnyanja muzukuse amaanyi agebyokola. Agamanyi tegagenda sobola kukola. Waliyo mbu omukolo gw'oli okwagala okukola okusitula amaanyi ag'ebyokola, a demonic entity ekwate wano wonna wonna ettu. Kubanga engeri gye wafiirwa, amaanyi ag'obuyinza gaakuggibwako ne gaweebwa Kabaka omutuufu. Era Katonda n'angamba mugambe nti si yalina okuba omukulembeze wano, naye olw'okuba nti yagenda mu maaso ge ne yeetowaza n'aleetera abasumba ab'ennono n'abano ab'amakanisa okumussaako omukono ng'abasuubiza nti ajja kukola amazima, ne bamwegayirira eri Katonda. Katonda n'amuwuliriza, naye mbu we yatuuka n'atandika okukola amajaani. Ate bagambye nti togeza n'okwata ku muntu yenna alika amafuta oba empewo oba emisambwa. Ne baŋŋamba mugambe nti nno abantu bonna bagenda kumuvaamu, abantu bonna bagenda kumuddiza ebyambalo bya ofiisi, buli omu agenda kufuutuka emisinde kubanga bonna bawulira waliwo ekibagobaganya. Baŋŋambye nti omusaayi gubakaabirira mu ttaka kubanga abantu bangi nnyo be muli okuttira eruzira mu saddaaka, ate abalala mubateresa mu tocha chemba. Mulikozesa obukujjukujju okukwata abo abantu ne mubatirayo. Mujja kwekwasa nti simanya baafiira mu kwekalakaasa kubanga bagambye nti nno tewagenda kubeerawo olutalo, wabula wagenda kubeerawo chaos, akacyankalano ate tekajja kubeerawo nnaku nnyingi nnyo. Ennaku zo ziweddeyo, tewawangula kalulu. Mbu Bobi Wine yeyawangula akalulu, era empewo ez'obuyinza zaali zikkumidde mu ntebe ne bazikuggibwako ne ziweewanze. Era ne baŋŋamba nti Katikkiro wange ye Bobi Wine ate yalina okusaavinga nga pulezidenti. Bw'oba oyagala kuwakana ng'ojja. Buli mulembe gukyuka n'enzimba nayo ekyuka. Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba okwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank tezijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka, amasomero, amasinzizo, hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe. Tukola general construction okuba pulani za buli kika, okukola finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles ne painting. Kosa n'okusima enzizi za buli kika. Tusangibwa na tete ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esimu, notu musanvu tano musanvu, noti tano nya, nye noti noti. Oba, notu musanvu musanvu bili, noti noti muenda, nye bili emu. Kato Akura Construction Services Limited. Zimba, Uganda.